ekitongole kisiro food international ekirafubana okutuukiriza emmere nansi abakiddukanya basabye gavumenti eyongere obuyiiya ku mmere nansi esobole okubeera eyetutumu ku katale k'ensi yonna. Bino byogeddwa Edward Mukiibi bw'abadde yeetabye ku kujaguza olunaku lwa Foodwise olugendereddwamu okwongera okumanyisa bannansi amawulire agakwata ku mmere nansangwa era ng'olukungaana luno lubadde ku ggombolola ya Nakifuma mu disitulikiti y'e Mukono. Mukiibi agamba nti singa emmere eno efuuka kyabulambuzi n'abantu ne bajjumbira okujoolesa ku myoleso egy'enjawulo kyakusikiriza abagwira okujja okumanya obuwangwa bwaffe ate n'okuvaamu ejjamba eri abalimi n'eggwanga okutwaliza awamu. Yafumbye oba lwaki efumba ebyo babikolanga batya ate kiki ekiriwo mu ssaawa za kaakati era obaokumukolo gwensi ate oba otuwezeewo tebalitaagulokuwali nansi lwa nsonga esobola okulima mu kintabuli neegezaako okulwanyisa obulabe obuva mu nkyukakyuka z'obudde. Ekyokubiri nti emmere eyo gye tulima tuveeyo tugiraga abantu. Wotuuka mu butale bwaffe obulima obutunda ebirime buli omu atunda ennyaanya ekika ky'ekimu, buli omu atutanira ennyo ne mu myoleso gavumenti gyetegeka egy'ebyemmere obutaleeta bintu bizungu byokka, tuleete n'ebyaffe ebinnansi tubiraga abantu, bizinensi tugikuba abantu mu maaso. Abalimi abeetabye ku mukolo guno okuva mu bitundu eby'eggwanga eby'enjawulo kono ebweru w'eggwanga basabye buli muntu okuddayo yettanire emmere nansangwa. Kati ffe kye tukola naffe ng'abavubuka era nange kye nkubiza abavubuka bannange nze abasinga mbagamba jangu olabire ku nze kuba nze soogera kye sikoze. Bwe njogera ku bitooke, ebitooke bye baatuleetera bigenda ku family planning. Simba kimu kigende, ekirala kijenga kikigoba. Ebyaffe ebinnansi nze nina olusuku eka ndekako bina bina. Ogenda kujjako ku ettooke ddene lya mitwalo esatu olitunde. Nze nfuna ettooke lya mutwalo gumu kitundu gumu kitundu amatooke ana. Ani agenda okubeera mu market. Lime beans for us in Iteso we use that grinding stone to grind that lime beans. After grinding it you winnow. After winnowing you get the saucepan you put. Angela namugambe musoke nga yatwala essaza lya Nakifuma alambuludde amakulu g'olunaku luno ssaako n'ekigendererwa era n'annyonnyola ebirungi ebiri mu mmere nansi omuli okulwanyisa endwadde ssaako n'okuwa omubiri amaanyi wamu n'ebirala. Nansangwa emmere yaffe ey'omu ttaka okugeza balugu, lumonde, muwogo n'obukopa bwaffe amayuuni kye tutumula endaggu eyo yemmere yaffe kasangwawo gye twalyanga edda eyazimbanga emibiri gyaffe era abedda tebaalwala lwalanga bino birwadde bino birwadde ki bino birwadde ki sukaali pressure alusaazi olw'okubeera nti beettaniranga nnyo okulya eyemmere. John Kiwagalo omukwanaganyi w'emirimu egikolebwa ekitongole kino agamba kino bakikola buli mwaka okujjukiza abantu emmere yaabwe ennanswangwa ssaako n'okuleeta abantu okuva mu bitundu eby'enjawulo okukolesa emmere yaabwe n'okumanyisa abaana abato ebirungi by'emmere. Olwaleero tutegese omukolo gwe tuyita Foodwise ng'omukolo guno Slow Food Uganda egutegeka buli mwaka okugezaako okujjukiza abantu omugaso oguli mu mmere yaabwe ennansangwa era n'okubeera nga tuleeta abantu wamu okujaguza emmere yaabwe ennansangwa. So olwaleero abantu okuva mu bitundu eby'enjawulo mu ggwanga lino okuva mu masekati ga Uganda okuva mu mambuka mu maserengeta mu buvanjuba ne mu bugwanjuba bonna bazze wamu batufumbire ku bijjulo ebyewaabwe binnansangwa tubirozeeko n'abantu bonna babirozeeko wano mu Nakifuma okulaba nga tujaguza emmere yaffe n'okulaba nga tumanyisa abaana abato emigaso egiri mu kulya emmere yaffe nansangwa etuyamba okukuuma obutonde bw'ensi nga kw'otadde n'okukuuma obulamu bwaffe nga tetulwala lwala. Ono alajanidde abakola amateeka okufaayo ku butonde bw'ensi nga batunuulira ebika by'ensigo bye basimba n'okwongera ku mutindo gw'ensigo ezisimbibwa. Florence Nabale, Delta TV, Amasokulu.